Inze nkyano onyo omusango ogwasikwasiza Margaret ono atwalibwe ku ofiisi akwatibwe ku kamera aswazibwe eri ensi gukyambuze nze nga nze gukyambuze bwabanga yabadde ayina bupiira azini obupiira fena kitumanye obulungi nti obupiira protective measure eri obulamu bw'omuntu ate nga yasobola obuyisa ku airport sizona n'abuyingize ew'omukama we mujja kujjukira bulungi nti bano abaana naddala gw'omukyali yakutte kamera eno bano abaana abakaabira ne babagamba bosi wange ankutte ne mutafaayo kati w'anaatambula n'ekana akantu we mujje mumanya nti abaana bujja bakwatibwa mayumba mugenda kijjukira mumutegere ensonga lwaki omukazi abeera agenda kujja ku kyeyo n'ateekamu akaweta mu mukono okukira myaka ebiri ng'atajja kukola lwaki kibeera bwe kityo bwabanga ono omwana akwatiddwa nga mmwe mumukute ne mumuzabuza Uganda temumanyi bagenze na bulwadde temumanyi bagenze na lubuto lwaki tagenda atambula n'obupiira nga buno n'olwekyo kati gw'omukyala nalamu abali kukola ku offices njagala mutegeeze bakama bammwe alabe ku ofiisi abakulu mutegeeze n'abakama baffe abatunona nti nze ngenda okujja ku kyeyo ng'afunye training ya mwezi mulamba ayimunyi wiiki namba ku wiiki bbiri mutegekengayo wakiri essaawa bbiri mukwate oyo omuntu mukama w'omwana anonya omwana mumuteke mu counseling room ba mu counseling amanye nti omukozi abeera ne privacy agaane kwetinkuula mpaka mu bintu bya mukozi kutuuka ku ekyo amanye nti omukozi aleese mukozi wa kukozesa mirimu gy'awaka so si mukyala ne bwana bange omwana ajja kukola nga house girl nga housemaid n'amaliriza ng'ate bamukozeseza ng'omukyala obupiira mujja bufuna mujja funa abafunye obuyiso mujja kulaba n'abazze n'empeke ng'azze kukola nga naye alina okwetereka kuba byebyo ebiriyo gw'omwana ali e Uganda sigamba jangu na bupiira nedda wabula njagala obbaka okuba omulanga nti abaana bano mbataase nga nga bukyali bino bigaane kubeerangawo omwana wayogera nti ndeepingiddwa muveeyo muyambe omwana oyo mugane kukwata mwana musula Uganda immediately. Omwana akeberebwe. Omwana ategera kiki ekibaddewo. Mugane mugamba nti olimba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasuze mutya mugamba mutya kasubire nti mwasuze bulungi. Nina mukafulu ebimu biyinza obutavaayo bulungi. Bamikwano kuno kulabula. Nga sinnaba kwogerako n'omwana gwe ngenda okwogerako. Njagala sooka balabula abaana bawala bali mu biyumba. Tosayininga kipapula ky'otategeera. Please. Tosaini nga kipapula ky'otategeera. Si buli mwana ali mu kiyumba nti yasoma. Nabagamba ennyanja etaakumanye. N'obw'oba okoze emyaka mukaaga mu kiyumba, mukwano omuwala bw'asobola okusiriwaza. Oba muntegeera bulungi, ennyanja etaagimanyi. Bw'oba oyagala okulinuwalinga mu kiyumba omwo mw'oli, nomata oyagala okulinuwalinga tegeeza kampani. Ne bwana ba boss otakuzizaayo ku office naye nga kampani ogitegeezezza nti mu kiyumba osigaddemu osigadde okola. Kampani buvunaanyizibwa bwayo kubanga ye yakugaba mu kiyumba ekyo okwogera ne mukamaawo. Kubanga contract ye gye baakolagana naye ebe eweddeko kitegeeza nti bw'olinu walinga mu kiyumba. Kampani n'etavaayo kugamba mukamaawo nti omukozi oyo oba omusigazi oyina okuddaano n'omusasula oba bw'abatakuzizaayo ku office kusasula. Kitegeeza nti kampani yabata kujinako obuvunaanyizibwa mu kiyumba ky'oba oli mukululwo olw'ensonga kampani yakuleta contract ya myaka egi emyaka ebiri ogikoze ogimazeeko yebe kwagala ofulume kubanga mwasayininga myaka ebiri kati bw'oba oli niwalinze oba oli niwalinze kululwo bosi wabata kuzizaayo ku kampani nabagamba beera mu simu n'abantu abasobola okuyamba leka kujjuza simu mikwano gitayina makulu. Beera mu WhatsApp group ng'omanyi nti group gyendimu njasobola okusindikayo ekipapula abaana bakinsomere. Immediately nga bakakuwa ekipapula kisayininga nga tokitegeera. Kifowadinge mu WhatsApp group. Obagambe bannange nsaba munsomereko ku kino ekipapula bosa ngamba okusayininga naye sibitegeera. Kubanga si buli mwana ali wano ku ddungu. Oba omwana ali mu nsi y'Omuwalabu nti yasoma. Waliyo n'abaana batamanyi kuwandiika mannya gaabwe naye nga mwe bali mu biyumba by'Abawalabu bakola. Kubanga Omuwalabu teyeetaaga yasoma nnyo. Oba okitegeera tebali nga bano abafolera be tukolera nti bw'onooba tomanyi luzungu era nawe olutetenkanya ate ng'olaba mufolera naye era bw'oba tolumanyi era olutetenkanya. Kitegeeza nti muno mu biyumba bwe tukola nomata wasoma nomata tewasoma osobola okubeeramu. So tusayininga by'otategeera. Waliwo omuwala akoze mu kiyumba emyaka egyo emyaka ena.
Na yo mwalo ono, yabasaba afulume agende Uganda. Yakola omwaka ogwasooka, n'agumalako n'akola contract ye ne gwako. Bwe yakola contract ne gwako Uganda teyayina ayo sente. N'abasaba alino walinge. Bamukozesa ekipapula, ng'alina okukola emyaka emirala egya. Emyaka egi. Emyaka ena contract yeraga. Yasayininga emyaka emirala ena. Ng'oggyeko giri ebiri gye yakola. Yasayininga emyaka emirala egi ena. Naye ku myaka ena gy'amaze mu kiyumba. Omukazi amuwa nnusu lunaana. Ena gye ebiri gye yasooka okukola lunaana ne giddako ena. Baganda bange temusayininga mu bye mutategeka. Nzize ne party eya security. Nga tonnaba kufuuka nga baganda baffe be tuzze aba. Nga tonnaba kugwa mu bizibu. We yakatuuka anatera okujja. Nalijja. Nawe yajjedda anatera contract naye yakugitandika. Nawe amalidde ddala bino bikulu. Ku simu yo eyo joy oyina important apps zongo yino okuba nazo. Besides WhatsApp, Imo, Messenger, Facebook, kakati Google Translate app, oyino kubango manye nkozesa yayo. Todda mukwemenya na lulimi kasito bango manyo lulimi olungereza osobola kuandika osobola okusikaninga. Genda ku YouTube Mami Fahima Laba Kadama encha ngenda ku uploadinga video yo najimaze. Oyino kubango ina Uber app ngo manyino ebajikozesa. Sagala obere mu nyumba ya mukamawo ofuno obuzibu oleme n'okute bakuyita batya okutementa okweza ku ofisi yo. Yensonga lwaki nkugamba nti beera ntereka mwaka senta akeno nga kakwekuumisa kikumi bibiri okudda waggulu ezo ngoziina. Just kasita oba ng'olina layini yenu osobola okulagiriza eyo Uber app eyo. Osobola ogisayiningamu ng'okozesa Facebook account yo, osobola okozesa email yo Google email account oba ennamba ye y'essimu. N'ofuna app eyo mu simu nga bw'olina WhatsApp n'ogoberera endagiriro n'oyita taxi n'ekutwala ku ofiisi yo kasita oba ng'ogimanyi. Mu kitundu mwoli oba gye wava. Besides that, oyina okuba ng'omanyi namba z'essimu zino mu mutwe. Njogera nawe Kadama munanga ali mu nnyumba, ali mu ggwanga lya Saudi Arabia, ali mu ggwanga gy'oli. Genda ku searchinga namba zino zibeera yeezeeyo ozimanye era oziteke mu notebook oba mu mutwe. Mulwalira mu biyumba ne mubulu okufa n'olajja nawo naye nga mukama waganya okutwala ku treatment kubira ambulance. Ennamba eri 997 njogera kwe gwali mu ggwanga lya Saudi Arabia. Gwe muganda wange oyagala ku reportinga case osobola n'oku reportinga online no claiming oba kuba simu direct kuba 997 emirundi esatu eyo ya police oyogere nabo oba 911 ng'oyogera nabo direct mu Luwarabu. Ennamba ya Ministry of Labor we reporting the case nga mukama awo tannaba kufukira kizibwa mukubire simu bamukange kangemu eriyemu 997. Ennamba ya embassy mu ggwanga lya Saudi Arabia bakubire kino kibakwatirako ddala bakubire mukama awo bamukangemu addemu ku magezi eri plus 9611594 noti. Bera nazo mu simu yo zikuyambe kunagate za society. Ensonga zo nomwana zaliwo ekiti. Ajja atya okusayininga ekipapula kino. Akola contract agimalako. Bwamalako contract. Anyway, waliwo ensonga nyingi ze tuli okukwasaganya ne kampani ye okulaba ng'omwana afuna obwenkanya adde waka kuba akoledde banga kati deni. Naye bwe yakola contract gye yasooka n'agimalako. Baleta ekipapula kino. Jukira okira bulunnyo nti kipya. Nga naddala gw'omwana zenga sayininga. Gwe obadde sayininga kino kiwulize bulunnyo gwali sayininga omusaala. Baleta ekipapula ekipya eky'okusayininga omusaala. Waggulu waliyo ebigambo bya Luwalabu. Naye ebigambo bw'obikyusa, ngenda bikyusiza obirabe wano wansi. Bigamba nti nze gundi. Nzikiriza okukola emirimu gye mu nnyumba muno gyonna era okubeera omukozi omulungi okumala ebbanga lya myaka esatu. Esatu okuva na leero lwasayininze. Ne bateekamu figa eyo sente z'agenda okukolera. Kati ye bwe yajja okusayininga sente za bulijjo nga bulijjo wasayininga omusaala. Bwe yalaba figa eno, njukira oledde mweri mu bigambo ebiri waggulu eby'Oluwalabu, ye bwe yalaba figa n'amanya nti musaala. Era bosso n'amugamba nti sayininga guno omusaala gwo gw'osayininga tulaba wano waggulu tulaba nga zino ze sente z'ofuna. Nasayininga. Kumbe kigambo ekiri waggulu nti nzikiriza okukolera ebbanga lya myaka esatu nga nfuna sente zino
Ezo figa ezamu ezi lokuloza nti zaidi alikusaininga msala. Mukwano njagala obeere omwegendereze nnyo. Nkuna kuteeka mukono ku kintu kyonna. Ojja kiteekako kubaka tutumaze okututuka okunoonyereza obulungi nga mukama wagamba nti ono yakkiriza ate era yeetegeka okunkolera n'ekipapula kikiro kye yasayininga. Naye ng'ate alina okuddewa kubanga teri contract ya myaka esatu ey'e Saudi ebeera ya myaka ebiri.